emmotoka zino zaakedde kwaniriza bannakibiina kya NRM mu kibuga Kasana e Luweero. Emmotoka z'empaka zivugibwa, pikipiki nazo nga zeefuza ekisaawe okukola obujogoli. Mu ssanyu eryingi, wabaddewo abantu obwedda abeekuumidde ku makubo okubuuza ku Museveni. Kugombola ezira obwe, ennyonyi Captain Mike Mukulajja wa pulezidenti okumuyigira akalulu, Bakira yeewuuba mu bbanga. Pulezidenti Museveni atuuse mu kifo kino wakati mu mizira okuva mu bawagizi b'obudde abamuyimiridde. Wuuye mukwano gwaffe akalulu gewuye mu kitya muzeyi waffe muzeyi kikofiira omwagalwa waffe. Mu ssaawa mwenda Museveni atuuse mu kibuga Kasana awabadde olukuŋŋaana lw'olukulu ng'awerekeddwako oluseregende lwa pikipiki. Eri abakozi b'ensimbi gubadde mugano nga batunda ebyambalo by'ekibiina. Carlton Scovia Nakamya, NTV Luweero.